wetutukidde mu kifo kino ennalukolongo kuleerwe ku katale nga poliisi yasazeeko dda era ntegeezebwa nti n'abamu ku bannabyafuzi abaakeddewo poliisi ebadde yabakutte dda n'ebassa mu kaduukulu kaayo. Olukungaana lwa bannamawulire lubadde luyitiddwa munnabyabufuzi ya Buwembo lubalira okutandika ssaawa nnya ez'okumakya wabula oluvannyuma lw'ebitongole by'ebyokwerinda okukitegeera poliisi yasuze esazeeko amaka ga Buwembo kyokkono n'abakuba ekimmooni n'atolokera mu kinaabiro. Kwagala okutiisatiisa bannayuganda ffe tuli bannayuganda abanyigiriziddwa abakoye embeera embi embeera bannange tugikooye buli kimu kuddukadduka kati abasajja gye bataddewo awo konferensi yaabwe kwogereka eri abantu batuwulira ekitambula mu ggwanga zibadde ziwera ssaawa 7 ez'omutuntu nga Habibu Buwembo yeewuyo ayolekera ofiisi ye eya Justice Center nga nekanekanye mu ssaati emyufu n'akakoofiira k'ekibiina kya Nuupu kyakkiririzaamu ebiseera bino. Wabulo natuukidde ku ofiisi ye newankubadde ebadde nsibe era poliisi temukkiriza na kubandalawo nitandika okumuyoolayoola. Buwembo akanyiza kubannyonnyola nga bw'alina byayagala munda mu ofiisi ye wabula nga tebamuwuliriza. Let's go. Just move. You mean I have no right to go to my own room? Ono bamuyoddedde okumuyingiza mu kamotoka akaakazibwako akabeesige wakati mu kwanyisiganya ebigambo. Follow the man. Abatuuze be Nalukolongo ku katale kuleirwe bavumidde enkwata Buwembo gy'akwatiddwamu ate nga twebadde omusango guliawo gwazizza basibe gavumenti okukomya obuteeteezi eri bannabyabufuzi. Lwaki bamukwata enkwata ey'ekikanga ekyo? Alinga omubbi, alinga omuyeekera, atalina mundu, atalina wadde akambe. Lwaki bamukwata enkwata ey'ekikanga ekyo? Tetusuubira nti obuyeekera kubanga tusuubidde nti bwe bukolebwa ebintu ebifaanagana nga bwe bireka munnayuganda bw'abanga asobola okuwambibwa bw'atyo. Kyekigenda mu maaso era nga mmwe abakira abannayuganda n'abafaana bannayuganda bwe mutyo kye tulaba kitutwala mu maaso bakituzza mabega bajje batulugunye munnansi olw'okuba agabye kaadi badde gagaba kaadi wano ogabira abantu buwerere kaadi bazigabira abantu buwerere kati akazito ka gavumenti olw'okuba eri kazito akazisusa obungi kati akazito kagisuseko obungi kujja bakwate olw'okuba bagaba kaadi ate bwe bagaba kaadi teri abatawaanya ani takyakola talina kikola ku Buwembo yeka. Buwembo bajja mukola ekintu asirike Ferdinand bakola ekintu usirike naye tusaba balwanyirizi bannaffe n'abalwanirizi b'eddembe bonna bonna ne bannabyabufuzi balemu okusirikira ku kintu ekituuse ku Buwembo. Munnamateeka wa Habibu Buwembo atangaziza ku misango egizze givunaana omuntu we. Tugenda kugobera Buwembo emisango gijja sigala nga gitambula tosobola kukeera bukeezi n'osiba omuntu atalina musango n'omuteeka munda n'afuluma najja okuadressing ensi nti abali mu bulumi tekiddawo naye n'omuza munda tulwana tugenda kuyimirira kulwa Uganda kulwa Katonda n'ensi yange. Basi omuntu waffe wali kuleero abantu ekiro babeera batambula naye nga tetubalaba nga oluusi batambula ekiro naye nga waliwo ababalaba naye nga tetuyina na namba za simu naye kati bino ebyokulwa kampeyini ate ne bakwata abantu baffe biba bitumalako emirembe ng'ate abakola emisango ku kyalo babeerako lwaki sibe bakwata. Tugenda kulwana matako nyuma kifuwa mbere the buttocks behind the chest in front. Kubaye ebyo ebiseera ebisinga bawamba abantu tebategeera oli basobola omuwamba ne bamutwala butwazi naye kyali wadde kya bugungi funa wabuliraako omuntu wabuuza omusirikale nti gunji omutwala wa n'omuaddressi n'omugamba mutwala wano era omusanga wano. Waliwo n'abeeyisa abalwanyi nga balabudde nti bagenda kuddamu basula obubizi ku ofiisi ya sipiika Anita Ntamong nti kuba aludde ng'aleppukana ne Buwembo. Tetunategeera we bamutadde naye ngenda kusaba poliisi ya paramenti saawa zino banzikirize ne ofiisi ya Nite obubizi weebuli
ngenda butwalira anite kuchikoro ekiraka nti Buwembo si ekintu anita chakora atalina chikora ku Buwembo Buwembo yeka bana bategeze zange bagenda kugenda ku farm za bwezembize bogere ne ba farm manager bakwate mwezo zibalabe isani de bazolekeze ku parliament sawa zinero ruva wano sawa zino ngenda kora ku manager wango wa farm akora ku farm yembizi ngene sabe para police ya parliament office ya anitencha mulinde chinalituka kwa office yayo mtu aine dembo kuagira side yona jayagala buli mtu aine dembo kuogela ngabo ayagala kasaba ngatavumye muntu nenga yogera okulaga okongera okulaga obutufu bw'ekintu ekino okubeera so Hona lebo Buwembo tukugumia, tuona wona woli, manyite chisa chigenda tuka, oberene dembe lyo, chisa chigenda tuka, oberene mirembe jo, eroge na kweta iza mugwanga lyo. Abamu kubatunizi bensonga mbi ofuzi batukwide toche, mukukwati wakwa wana bi ofuzi mbisela, ngabagendo kogela keri banda maulile, konsonga zilu megwanga. Anga chewu njisa, abantu bacha aswala, baswaza buswaza. Omuntu akedde kumacha agenda mu ofisi ye, mulwani izi wa dembe, munachuka chuka, bamulumbye police yewa majego nago nagetagisa okulaba nga bamukwata bamujeki dembe mkaka santi government atebe tidenyo omuntu agenda kumulimu kumacha kisegeza time agenda tuka nga tubacha kukiza kutunda nyanya zo kubanga myofu tubacha kukiriza kutunda chintu cho kubanga chakala je batakiriza soze ndowoza nti wana lebo Buwembo engeri je bamukutemu teraze vunanyizibwa tebamuuliriza ayise banna maulire aina ibya agendo baga mbango omuntu neti bamukiriza kati wabanga tuina we tugenda awatategereke kabulungi police wansomogizwa mu kampani mirwanu Patrick Onyango akakasiza okukwatibwa kwa Buwembo Buwembo twaido ku police Nateete wakati mu bukumyo bwa manyi Kiyenji Moses Delta TV amasukulumu.